taira ne sb4 media sibilungi bambi bibino ebya pia pounds nabyo bitabuse songa te chitalo abana baseta tawabwe ye omukulu jaja ichuli atabukide edimeza ya video ngenda jikuterako kunkomerero ya video agona gasinga kao govoli ndirira mubujuvu enkwaniriza mukwano gwange jebaleko jona jokede onakorwa lelo okubanga ate ojekwa saganya kansobire nti jikutambulira daladala obulungi nyo mukama katonda yebale nyo abankomide gwe atanaba kubanga osubscribinga gena maso ate osubscribinge okonene kukade oberenga ate ofuna notifications buliwente kai video mpya ate gwe ya subscribinga edda mukwano gwange tusimira daladala tojango kwa inayo comment ngenda kusaba ojireke mu comments section video jiwe like atenze intandike obuzi bw'emisango mu Uganda bweyongedde abatuuze mu town council ye Lubindi Mbarara district bano bagudde ku kikangabwa abaana abavubuka babiri batemudde taata waabwe amanya g'omugenzi ategerekese nga Silver Tinkasemire era ng'onabadde alina emyaka 67 gyokka egy'obukulu abavubuka bano kigambibwa mbu bagambye taata waabwe atonde ekitundu ku kibanja kye abagulire boda boda buli omu naye naagaana era nabo kye bakoze nga bamumiza omusu wenjogere essaawa eno ate bali ku poliisi basobola okubanga basasulira ekikolwa ekyo kye bakoze ekyobutemu bwe kityo so nga ate ebyo byo nga tubitadde emabbali ye omuyimbi amanyiddwa nga Tracy Kirabo abasinga gwe bamanyi nga pia pounds ayimba kayimba akakwata omubabiro bannayuganda kamanyiddwa nga tupate onono ebibye ebibi yabadde ateekeddwa okuyimba mulanda ni kusho eyategekeddwa aba Richmond Promotions naye telabiseko abategese ekivuli kino bagamba nti bagenda kumukuba mu mbuga z'amateeka anyonyole lwaki telabiseko kusho atenga babadde bamusasudde ingane air ticket ate nayo inga bajiguze sonno ye omukyalo no pia pounds avuddeyo nayogera ku nsonga eno era ye yawazazzaako nga agamba nti air ticket wadde bajiguze naye ate ensonga lwaki teyayi mbye kusheno imbu balemeddwa okubanga tebatuuka kunzikiriziganya n'abategese ekivulu kino era agamba nti abategese ekivulu kino bo bagamba mbu bamuwadde sente zonna naye ye agamba nti sente zonna tebazimuwadde era y'ensonga lwaki teyalabiseeko ku kivulu kino era agamba nti nawe banaamutwala mu mbuga z'amateeka ye obukakafu abulina so ng'ate ye ani teira sako ne sb4 media bambi sibilungi jaja wa sb4 gwe yali akazimbira ennyumba emabega kawo muradde era ng'ono embeera gyalimu sinungi ye ani teira ennaku mukazi wato engali mu ddwaliro ne mujjawe munaku ennyingi ennyonyo ddala asaba jaja ate mukama amuwonye bambi naffe katusabe ate omutonzi amuwonye jaja yaddemu okubanga ate abeera musanyufu kibi nnyonyo ddala ate ebyo byo nga tubitadde emabbali ye omwami amanyiddwa nga Isma Olaxes abangi kuba manyinga jaja ichuli ye president waba blogger onavuddeyo natabukira edimeza ya bubinyo kubanga emabega kawo edimeza ya abadde nga ate amwogera ku nnyonyonyo mu interviews ez'enjawulo so omwami ono avuddeyo ate n'amutabukira n'amugamba nti munnange edimeza ya wandibadde nga onneesonywa video kanji kutereko ate siraba songa lwaki mbyogera nga eyabyogedde ye wali mbagala nnyo bamikwano amanyaze Essie era nga ko Essie News yoje kwali bye bye edimezaya njagala kuweereza bubaka ndabyo ina interview z'okolaakola ne interview zonna z'okola ekiri ye topiki yo ate okozesa ebigambo bya bukambwe nnyo isimanyi situpidi gwe president wa njo kufa njo kuteeka mu disciplinary committee edimezaya ndi president omulondi tugenda ng'osaatuuka saatuuka n'ebigambo ebyo gy'oyitira your aim is to get an interview nange naye tufuna mubulungi ate katonditaddemu ogenda ku mikutu gyonna egisinga okisaayisaamu amaaso omanyi omuntu gw'oyogerako mezaya omutegeera bulungi wano mu Kampala edi mezaya mwogedde ebbanga naye ekyabagaana otunda bantu kintu eki kimu temuyina loo simanyi nalonda Museveni ate mpagira Bobi Wine simanyi nawagira Bobi Wine nonda Museveni mulimbalimba abantu ebintu ebitasoboka mweyogeza ebintu ebitaliimu kyova olaba okuva wano mpaka mukono abantu bonna bamanyi ekyuli
gamba njagala kukola interview nabagayi mwambale bulungi mujje ku interview serious interview sikuleta zinombozi zitategereka mbwate simanyi nine sawa ati nine ibi sibye ndimu nefo chokunonya interview mbulungi ogendo satuka simanyi isma tasa kogira kulimba lwa babi wine why not nze njogera ku buli kintu ani gamba nti gwata atali president ato funo gamba president chaino kuogera ko moso siri president kaenze loko eya wangu te wa blogga era nga woli ne mu bakesembe mola inyira bigambo ba blogga tabam kati cyo kiba kinyita mezaya mezaya yajjange Uganda na afuna interview ne fifi the queen sudeni ne tubira ku bonkenke na yogera era nga we nakola nga kabozi kubi omuntu nokola kabozi kubi nokola ne basajja bivule nojja nota naye yagaana erinnya ly'okutuuka erugazi abantu erugazi tebamanyi egi mezaya ni nze mbagamba oyo nno mezaya mwogezi mulungi naye onzizeeko interview oyinza ogifuna mirembe gwe settinga topiki zoyagala twogereko n'ekirala egi mezaya nze nina ofiisi ziri wali bukoto wobonsanga siri wakusanga miti wakutaayiza no nze sikyali wataayiza ofiisi buli muntu azimanyiza gulwawo minisita omanyi gavumenti okuweereza minisita gulewo ofiisi muzaaki kitegeeza can you do any function gavumenti nekuweereza omuntu minisita can you ebintu ebimu birabe byappreciate nina waddenga si eguwa bitekitawo it takes a lot okugulawo obuguzi ofiisi just ofiisi gavumenti nekuweereza minisita that is too much of work done under my presidency ngoto kisobole ekyo nga wategeka mukolo ki noleta bebe noleta RCC wa Kampala udu same noleta minister mama sebugwao noleta ba vice chancellor nze ntudde ku scholarship 10 sindika watu ku university soma mukuru mezaye umpuliro ogendo yogere ebintu ku interviews ebitakwatagana Sudeni, eddagala lye baleeta wano simanyi terisagema bantu Sudeni, obuulira abantu ebintu ebikyamu ku Sudeni. What's wrong with you? Abantu tebakugambye ko babuulira comparison ya Sudeni na wano. Abantu baagala wulira bintu bidala, oleeta bintu bidala simanyi nze, simanyi Sudeni, eddagala lye bagemesa wano abantu ba Sudeni ligema mbuzi, olimba. Tuyina fact to that. Si kituufu. Bintu byogerera Sweden si ebituufu abantu abali Sweden ababeera Sweden bali wano mu Uganda mbamitinga everyday bakyali bangalewo oyogerera ku Sweden oyinza okugamba oli mwana wa mulangira naye njagala ku advising funa ebigambo ebituufu ebigenda ku TV oba oyagala okukola interview nange waliwo olulimi wano Uganda lwe batakozesa ku TV ebimu amanyire okwogera yogera buli kintu omala gakikubawo ojjafuna interview neyikyuli proper yes kati nonkuweereza yabwerere nze siteranganya we mumanyi sibakola bintu nonkolemu live naye ne mugenda buli kumakoto oyo isima nkuyambi nkuweeseza believability mbakkiriza nate sinyiga nze binkolera mbeerawo nenda omuntu nga topiki yonna ayinagitera ku yikyuli naayitawo ne ngambo ya isaawo naye mumanye bye mulina okukola ki okwogera oba oyagala interview nange yita mu bamaneja bange bwe bali bahandola bange nze sikyemanejinga nina ttiimu namba nina sekuriti yalijjo n'omulamba mukubire genda ku ofiisi zange find out nina ba assistants sikyaliyo oli wa bulijjo ekyo kirumamezaya tayinza kikkiriza ayayaya tayiza nakukikkiriza kati awayinza okunyumirawo yatandika ku intaneti era ne watandika naye nga wali okola byakkojja nange nali nkulaba mezaya wadde wali okola byakkojja bino ebyokuanalyzing ensonga bizibu ebintu bye tukozesa mu kuanalyzing swot analysis balance sheet si bye ebintu by'osobola okukozesa okunyonyola mezaya there is a difference kituufu nkwagala nnyo wasomera eri kalangaalo naye katutoyiza kukwata muntu w'ekalangaalo ojja omuteeke ku muntu ayasomako eggombe standardized school kibuli simanya sanke kizibu era oluusi ka fredi kangamba isima nnasoma buddo
Ninga waloi kazo ninga nangi nenda yedila nga Chwa chichiliye Na yeka tibubo vyo wabameza hiyo Nito jabila babulala nyo Let me tell you nechino mezaya Nde siri kubantu Abali wosudi ya bobi wa inifune namba Zolo za nali sichimanyi Inchimanyi burunji nisenga nali njakala namba Zisenga sudi ya bobi wa ini Netu nuli ya wantu wanaba kwa edeli njakusudi ya bobi wa ini Bagwa Baragawa Baringa banji mukampeini baragawa Because chichimana nechigwa Gwomwesi ya kubobi wa ini chovola ugena kwa TV ni weyugeze Nitu vitaliyo Mbuze, mpagira msebe ni naena ronda bobi wae. Nero na chote chikola atenso, natenga jovo ya gana, na chote chigana. No nyiga, umatima na guzimba. Oh, na yogire vitufu na evitali. Atenga mkula gameza newe tunafuna interview wa bili njia kume nyamwezi. Bili kwa uwe vitufu njio kukozesa. Osigale kuhuli ya mwulisi. Katinge vivyo uli ya visote analysis. Osigale kubi uli na mchi buulis. So, mkwesu nze, just nize ulinzi vantegeze wa timu ya nti. Tudo inokola na mezaya. Simanyoba wewe programu wene itila mwono obo uchari u. Ante ya wasinga tevaru hao. Puli ya wazi mwazeyo, mwata andiso kundayo. Ze wende still, ichuli. Kuva wano mpaka kumwezi n'okudda banesimbye mune banneko nako ne bagwa ne bagenda bali bangi naye nagenda mbe kokola kompola mpola fulo kusigala mweno game nga za kulembera buliwo bawulidde ku YouTube abasinze okukola obulungi era yenza abayasinze nizaya ne kimulumi omutima ye pakira najja ite mukati buli wasanga kamera paka lasti kulengera mu buli nguni kirungi Kubanga munnange mbadde nabuutikira YouTube, Twitter, Instagram, Snap, nga nabibuutikira. Naye kati munnange essanyu ly'obifunyeemu ate olitutte bubi muganda wange, ogenze oli mukambwe nnyo. Yige mu byonjogerera n'obusungu bw'obiteekako ngamba kiki omuntu ekituuse ku meza ya. Ontaddeko ebigambo bingi, weekontradictinga ogamba mu video, tiisima mugezi nnyo si kimujjako. Ati noma nogamba I am a fool. So, nintoka muli nengamba, how can a fool ati mugezi nyo be in one sentence? Nekinde tito gamba, nitindi ya meza ya mujongezi.